sebo ampa bange at work of fire. I'm gonna go home.
I'm gonna piss out of that. I'll wait a second.
Now the Nera Viramimoto, Naina Quatamono Muria Casa, Yawe Quatamono Muri, Chiso, Nate Chiro, Chiro, Chiro. Never put in a Sabas. Eh, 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 Basebo, Ampaka Ange. At work of Fred. President Ampaka Ange. Why is it to Koreji? Mama Sesema. Nechang. Nechang. Musiki Nechapati. Kutere Boa. Era Sente. Era Sente. Yeah.
Thank you.
Wali bugenyi bwanzana fufembi ne kubanga magana bu. Mafundirira omulirano ekikukuuma bwekiwa akanyikoteeyo. Pulezidenti wange nsanyufu nnyo okubeera ku maaso go ne Vance Wali n'abakungu bonna abalala ku Federation, nze muwandiisi wa Komau Association egwa wansi wa Federation yo. Bwe nva wano nga nkutte ku microphone omusajja andibulala. Bwe nkwata ku microphone eno nange nzijukira mu kategole eno eyaba kadongo kamu. Nzijukira baregenzi abalekawo omukululo kumpi nga tetujja na mu ngatto zaabwe. Naye omukisa gwokka gwe bafuna Kenzo owa Federation bw'ateekawo n'ekifaanana kiti abafu abasirikale babakubira mizinga. Nange nzikirize kubeyo omuzinga gumu ku lw'abannaffe abo abatukira mu bigere oboolyawo nange bwe ndigira nange balimpirayo omuzinga mpa efu kuba n'oli yafuwa.